ensonga yange ndi mwana wa Kalo mumanyi bulungi Katongole mutongole Dennis gemanya gange MP2B owessaza ly'ebbaala ddako ebbanga lyonna nzize nga mbagamba nti njagala okubeera omubaka naye obuzibu bwabaawo olunaku luli 2016 nessasobola kujja olw'ensonga ensonga eno ey'oluguudo omubaka omugenzi Makumbi awummule mirembe yansaba ajje yesimbewo atuwe oluguudo luno obukodyo n'abombuulira naga Katongole bw'onnyamba n'otajja nja kuba nkola ki ntuukirizeeko era y'ensonga lwaki temwandaba naye ate nekitukola bubi nnyo n'atasobola ate kwesimbawo agenda okuŋŋamba ng'obudde bugenze obukodyo bwonna yabuŋŋamba era this time nze mbutandiseeko abantu bange ab'ekitimbwa kimanyi muli bantu bange muzze mumbeererawo ebbanga lyonna ntandise ekisinde kye bayita tukooye enfuufu ebbaale nkireese mu mbeera embi n'ennungi kino kye mbagamba luno oluguudo lwenzizeeko lulemye ababaka bangi emyaka 15 najja mbagamba Madada nti tasobola ne mumugobayo kubanga lwamulema ensobi yajja olw'ensonga nti sajja ne tuteekayo omwebafu ono omwebafu yeebase emyaka emeka gigenda mu 3 talina kyateesa talina pulaani ya luguudo okugjako kufuufu ng'ekola ki ng'etukuba kati baganda bange ab'ekitimbwa olwaleero ntongozza mu mawulire mpisa olukiiko lw'amawulire Kayunga mbadde ne bannamawulire n'abamu nkyali nabo wano n'entongoza tukooye enfuufu ebbaale nga ekintu kyaffe kigenda tuyamba ofuna kolansi Katongole sinze ngendo leeta kolansi mmwe nange ffe tugenda okukola ki okuleeta kolansi ebbaale gavumenti erina otukolera oluguudo luno bw'ebanga esobodde okukola enguudo endala lwaki olwaffe tekola ki terukola oluguudo lwaffe lulabikidde mu bajeti emirundi 4 naye nga balusoma ne baluteekako ne ssente naye nga ffe olwaffe tebakola ki tebalukola ate endala ze bakola ze basoma bazikola ki bazikola so kati baganda bange nja basaba munkwatireko mweno embeera ey'okwebeereramu eno mbeera yakwebeereramu mbeera yakukyekwatiramu mukigera baganda bange mbeera yakwebeereramu muganda wange Bobi Wine yaŋŋamba ekintu kimu nti Katongole bw'otasituke n'abantu b'ebbaale ne mukwatagana wamu tebajja bakolera bintu bino mulira baganda bange so eno embeera nzizo bakakasa nti tugenda kukyekwatiramu twebeereremu ffenna tugende tusabe oluguudo lwaffe ebitabo bitambudde mu ssaza muno era ne wano bigenda kutuuka ntaddewo ebitabo 4 mbasaba buli muntu yenna awulira nga ayagala kolansi ajje ewaffe oteekeko omukono gwo nti twetaaga kolansi ewaffe ebbaale ngenda kukwata abantu 40 tugende wa sipiika Rebecca Kadaga tumubuuze nnyabo oluguudo lwaffe lwe muteeka mu bajeti oluguudo lwaffe lwe musiba mwogerako mugenda dukola ddi era ssente ze musiba muteeka ku luguudo lwaffe muziteeka wa lwaki temulukola mbalayirira nti mu bajeti yaffe ejja omwaka guno mu June balina okusoma oluguudo lwaffe olwo nti Kayunga Galilaya Road tulutaddeko ssente bwe ziti era oluguudo tugenda tandika odukola olunaku bwe ruti so sigamba nti no tulangiridde oluguudo tujja dukola tukome so tugenda balina odangirira odukola era batubuulire lugenda kukolwa lunaku ki so baganda bange ab'ekitimbwa mbasaba munkwatireko ndonkinze ebivulu bino byendeese ngenda kutandikira Nkokonjeru bwegenda otandikira nga 8 ku Lwokutaano neesaba abayimbi abo bonna be mulaba nina bandi namba n'abalaba abandeegaseeko bawankusu bonna nga mbalaba ku kipande tugenda tujja tuyimbira abantu naye nga tubayimbira ngonkinga enkola yaffe eyatukooye enfuufuwa ebbaale enfuufu ekwata ku buli muntu si wa NRM si wa People Power si waani buli omu ekola ki emukwatako nze Katongole nzijidde buli muntu yenna sijidde ono n'ono nedda wabula nzijidde buli muntu yenna era nze Katongole sirina kibiina kyenzijiddemu olw'ensonga nti nagezaako okugira mu kibiina ekirimu
ne banziba akalulu kange ne kawuzaawuzibwa abantu ne banyiiga ne balowooza oba bangula kumbe batubyebbye batukyanze ne bintamira eyo kati eyo sikyaddayo ku luno nzize nga Katongole n'eddoboozi lyange ngende nnumba abantu bano batuwe oluguudo lu nze ensonga gye mbagambako si yagamba nti olw'okuba njagala okugenda mu paalamenti eyo si yensonga nze ne mba temuntumye mu paalamenti gendayo naye nga Kolansi ono bakoze eki bamuyiye nze mbabuulira si buli abantu abafuna ebintu bye babasabye gavumenti nti balina soka kugenda mu paalamenti eso si bwe kiri abantu musobola okwesabira ekintu mmwe nemwebeereramu ne mukifuna kubanga muwa omusolo binyo bye mukola ebibeezaawo gavumenti kati ne gavumenti erina okukola ki okubako ne byekola so baganda bange ab'ekitiibwa bagamba nti ebitabo ebisenga binaabize olwedde mu ebiri bitambula bwe kikutuukako ne bakusaba okuwandiika erinnya lyo ng'oyagala batuliyire Kolansi banne mbasaba museekeejo emikono tusobole okuba nga tuteekayo petition waffe wa Rebecca Kadaga awo nga tuyise emirembe naye emirembe kasaginaagaana nze mbabuulira ab'ekitiibwa mbasaba temuuvaamu emirembe kasaginaagaana oluguudo luno tugenda duggala tuluggale bakomeeyo balebe kujja eno paka bye banaalukola nze mbabuulidde ate bino sisaaga omanyi luli mulowooza Katongole yali asaaga oyo yali ku leediyo asaaga bino sisaaga ne leediyo nagiwummuzaamu era yensonga lwaki temukyampulira nnyo ku biiti ku Monday paka Friday nsiiba mu constituency ntambula buli wamu wonna noonya mikono njagala ku luno bye mbadde nkola ku leediyo bye nkola ku TV ebinfudde ow'ettabbu kati nzije emikole wane waffe n'ewaffe wafuuke wa ttabbu mukisegera baganda bange nkooyo okufuula leediyo ne TV ez'ettabbu n'enfuuka wa kabi kati njagala n'ekitundu kyaffe kifuuke kya kabi mukisegera baganda bange bino si byakwesuddiya njagala tufune omuntu nga ddala alina omulamwa nze omulamwa gwange luguudo luno senga lunaakolebwa kitegeeza ebintu bingi bye tujja okuwona ebimotoka bino bye mulaba eby'ebikajjo bwe kiba nga tekinaba kuttira muntu tomanyi buzibu bwe tulimu ebyo ebimotoka byolaba bisitula enfufu nze nali nfiiridde awo ekayonza awo ndi mu mmotoka yange eno tuvuga ekimotoka kisiikudde enfuufu tetulaba gye tugenda twekanga tugudde muwala twekanga tuyingidde oluwonvu twali tufudde neŋŋamba naye nfiire ewaffe nga nina eddoboozi nsobola okujja n'enjogera n'enkunga abantu ne basalawo ne tusaba ekintu kino ne bakituwa so abantu bewaffe ab'ekitiibwa nze sizze kubajubisa sizze kuba ku byanduulu nze nzize kubabuulira ensonga gye ndiko eri serious twetaaga oluguudo tetuyina mubaka tulina omuntu gwe mwalonda ali eyo yeebase bwebasi talina kyateesa okitegeera muganda wange ensonga zaaliwo nez'okugikwatako mulaba kye yakola teyagikwatako twamutumayo waliwo yamutuma agikwateko kati bwe byembagamba twetaaga okugjayo omuntu omufu tutegere omuntu omulamu mulira baganda bange ebyo byonna byembagamba nze nyimirira nga Katongole sigenda kuyimirira ntiyimirira ku kibiina kino nedda wabula nyimirirako ebyo ebigenda mu maaso owulira muganda bwe kiba nga kyakwebereramu kyetugenda otambula nakyo era kyovola waliwo eyambuuza ekibuuzo nagamba naye Katongole kiki oli wa Bobi Wine oli waki oli wa People Power ki ekigenda mu maaso namugambye kimu People Power kitegeeza ki ge maanyi g'abantu essaawa eno ndi ku maanyi gaki essaawa eno kyemuŋŋamba kyenkola ki amaanyi g'abantu si kyekiriwo kati kyetugenda otambula nakyo saagala ab'ekitiibwa babajagalaze omuntu ajje wano abawogganye lolololo naye nga talina mulamwa muwulira baganda bange njagala mubeere n'omuntu amanyi ekintu kino ng'alina omulamwa ate nga bw'ayogera bawulira ab'ekitiibwa njagala mbabuulira ebintu bino mubitegeere nze Katongole Kampala emmanyi ne Uganda emmanyi bwe naasitula eddoboozi n'enjogera bajja kuwulira era ensonga lwaki tulina ebizibu yensonga lwaki twalonda omubaka gwe batamanyi atasobola nakwogera yadde ku leediyo yadde puroguramu ali mumuwuliddeko tasobola kwogera yadde okujjako olaba n'amasannyalaze gavumenti geyambe nereeta neteeka mu byalo ebyenjawulo nako tasobola tubuulira bagakozesa batya ogafuna otya ogayingiza otya mu nnyumba yali akikozeeko kati Katongole nze tulebeere mu leediyo zaffe nga eno abantu bange babonaabona ng'atali mukulembeze
ekyo sigenda kikola. Ab'ebbaale nze sizze bagamba nti nno njagala mumpe ngende mu paalamenti ntuule embeera eyo neeyagale, wabula nze kyenjagala kiri kimu, oluguudo luno eba luyiwa kolansi oba mwomba nga temwagala nze ngende mu paalamenti lizoke, nze nja kuba nkoze ogwange nti kolansi bakoki bayiye, kubanga ekyo kyammwe okuteekayo gwe mwagala siba kiri. So kati nze kyembasaba kiri kimu, twebeereremu, twekwatiremu ekintu kino, tukikwatire wamu, tusobole okuba nga tukola ki, tufuna kolansi. Ono kolansi tusobola omufuna, oba ndi mu paalamenti oba siri mu paalamenti, tusobola omufuna. Era nze kyenjagala kufuna kuyiwa luguudo luno, ate gavumenti ejja dduyo mu bulungi ne mu bubi. Mulidde baganda bange, nze mbagambye sibajubisa kyenjogerako nkimanyi. Waliwo ekinkwasa obusungu. Bobi Wine yagenda mu paalamenti yamala wiikisi 2 n'ateesezaawo, alwaniridde abantu b'e Lusanja n'essaawa eno bazzeemu okuzimba, naye wano ani yali alwaniriddeko ettaka okugyako omukazi wattu Nantaba, tewali amuyambako, wabula tulina omuntu ali awo, ebikajjo bitumalawo tutunula. Si kyekyo bannange, ebikajjo bimalawo ettaka lyaffe tutunula. Osigera abantu b'e Kamusabi wano, Kamusabi mumanyiwo, babonaabona lwa ttaka. Ani yali abayambyeko? Ombaga yali avuddeyo n'abayamba? Kakati bannaye mbabuulira, ku luno Katongola azze amazeeko nga muwogo. Sisaaga, njagala kulaba nkulaakulana, njagala kulaba nga waliwo enkyukakyuka mu ssaza. Oba akalulu katuuse oba tekannatuuka, nze njagala ki? Kulaba nkulaakulana, njagala kulaba oluguudo luno nga lukoze eki? Nga lukoleddwa. Enfuufu etukooyezza, wano mu Kitimbwa. Bingi nnyo ebyandibadde mu Kitimbwa wano, naye olw'enfuufu eno tetusobola bifuna. Twandibadde tulina amazzi aga taapu naye tetugayina. Twandibadde tulina eddwaliro nga mulimu eddagala na buli kimu kyonna naye tetubiina. Abasajja tebasobola kujja eno mu kino ekiguudo, baba bakitya, bagamba najja ati eno mu nfuufu. Nze siina gajja eyo mu nfuufu. Omuntu n'alwala nga tewali yadde akamotoka akayinza omutwala mu ddwaliro. Mulira baganda bange, so bye mbagamba, ate nze bye mbagamba ndi serious, era mugenda tandika obbirabako. So mbasaba ennaku z'omwezi nga 12 tugenda kubeera wano Ekitimbwa, tugenda kubeera mu Kagavu, ngenda bayimbira, mbongera obabuulira ebigambo, ngenda obabuulira buli kimu kyonna nga bwe kigenda okutambula. Era nsaba mujje mubeerawo tunyumire. Ojja kubeera Lwakubiri olunaku olwakatale lwenja okubeera ku lediyo nga mpoggana buwogganyi, kati nzize mpogganire wano bwe batabikole. Saagala kusaaga, yasaba tukole ki? Twebeereremu naki? Ani abuuza ekirala? Buuza sebo. Francis Kalema mbuuza nti bw'onoobeera MP otuyambye otya agasajja ag'emirulu ago agalemedde ku ttaka okututuntuza bwe gatyo? Neyanze abantu b'ebbaale b'Ekitimbwa kamabulire ekintu ime ensonga ekwatagana ne ku ttaka. Nali nsuubira nti kumama nga bwali saveya ajja kubamu amagezi mu mutwe gwe, ajje mu bantu ababuulire ekikwatagana n'ettaka. Ekyo kyogera si kirumamu. Omuntu omugezi nga wasoma ekintu ky'olimu eky'ettaka yandibadde enkuŋŋaana ze yakakola mu ssaza muno n'okuyigiriza abantu ebikwatagana n'ettaka n'okubalwanirira byandibadde bingi. Naye ebyo yabivaako, mwamulonda aliwe anywa caayi, oba mwe babagoba babagobe. Kati nze mbabuulira bino bibadde byetaagamu omusajja nga mulalu nga nze. Nze saze kubanga ntegeera nnyo, nze naze kola bya kiralu naye nga mufunamu. Ekyo kibabuulira. Nze genda kukola ebyekiralu naye nga mukola ki? Bwe liba ttaka nga waliwo ayagala obatwala, tujja mutwalagazanya mikko ate nga nange kwendi. Buulira baganda bange, nze mbagambye sibajubisa naye babuulira amazima. Kino Katongole ekyogera nga nyimiridde wano Ekitimbwa, era saagala muntu yenna bakangakanga. Ekyettaka pulaani yakyo weeri, ekyo mbabuulira. Bwe mumpe buvunaanyizibwa mulabe ebyo bijja kuggwawo, kubanga abantu tukooye. Ku Lwokutaano ngenda Katayigwa, waliwo era ebizibu by'ettaka ebiri e Katayigwa eyo, Nantaba byalimu. Kati era tugenda tulabe ki ekiriyo. Webanga waliyo ebyekiyaayi era mujja dduulira olutalo. So nze ntandikiddewo operation tukooye eki? Waliwo atakooye enfuufu?
aliwo abuuza omulala abantu b'ensanvu ebyettaka mbiwulira era mbimanyi era mbigoberera owulira sibeerabidde kati saagala babakyamuukiriza bajja wano mu kitimba ne babakyamuukiriza oli ajja kujja wano abakyamuukirize naye nga talina kyagenda bakolera ayagala bwagazi kuyingira palamenti abeerabire nze siyingira palamenti kwerabira bantu yensonga lwaki mpangalidde ku rediyo ne tv nga ndi wakabi kati bwe ngenda mu palamenti era nina okuba owakabi ng'ebbaale mumpulira nga nnyuguumya era ekyo ekikonde ekyali mu palamenti mwana kyannuma nnyo nandikubye ng'ombe waliwo alina kyabuuza alina kyabuuza tuveewo wano njagalayo omuntu omu abeeko ne kyabuuza ze kimalirize aliwo alina kyabuuza kitegeeza muli bamativu ne kyembagambye kaakati kino kyensembayo bagamba bwe namaliriza okuteekayo emikono ewa sipiika bw'anaŋŋamba ebirimirimi nga byayogera musimanya ate lindako lyonyonyo nga tasobola kuŋŋamba birimu magezi genda kujja wano ekitimba wano bagambe kakati akaguudo kano tukaggadde olunaku bwe luti okiwulira tukaggale tukasaleko abali eri tebayita n'abaino tebayita tulabe ba Museveni tategeere twetaaga kolansi wakati bwe byatuuse eyekalakasa gwe bakolera temugamba nti saabagambye bwe nzija wano ne mbagamba nti kati ssaawa etuuse temunvaamu ab'ekitimbwa muwulira baganda bange temunvaamu kubanga olulimi gavumenti lwewulira tusooke tugikwate bulungi tuyite mu mateeka tusabe wedda mu birimi nga tuleeta ki kubanga nabo basooka kgenda mu kalulu ne balyoka bayingira ensiko si bwe kyali sijja emirembe gye tuliko kakati naffe tugenda sooka tugende mu kalulu wano tubagambe bannaayo petitioni yiino sipiika lwaki oluguudo gye lukolwa bw'ayogeza ebirimi nga tujjayo emmundu zaffe emmundu zaffe zeziriwa wano tujja dutuulamu awo tweyire enfuufu kati wali mukene asala wano balyoke bakakase nti katongole kyaliko kiri siriyasi nze abantu tebajja kutunda nyama yaabwe awo batunde capati zaabwe batunde ebyokulya nga birimu enfuufu okiwulira nga tulya bikyafu buli ssaawa abaana bafe amasomero mabi temuli basomesa balungi amalwaliro temuli malwali maddagala abasawo bafu obubenje abantu bafa buli ssaawa katongole bakuyita katongole waliwo eyafudde accident juzi twaziika omusawo teyafiira mubikajjaawo era yafa luguudo luno lukyamu n'afa bwatyo so baganda bange ab'ekitimbwa mwebale nnyo okumpuliriza mwebale nnyo mwebalege ngenda kujja ku lwokubiri tuli wano mu katale ngenda kujja mu makuba omuziki gwali gwakabi naye last time twajja kuyisa nti bakuba omuziki nnyo okulwanirira lwakyenkya bamuteekako akazito gobonakyenkya naawe netubanga togwaddeyo akazito ako nebakakuteekako ogenda kasalira magezi ki agamba balonda nantaba okubalwanirira naye ne bamuteekako akazito kyolina okumanya kiri kimu nti buli bakuteekako akazito kiba kitegeeza oli w'amaanyi era n'akazito bakamuteekako era n'essaawa eno akyalwana nkugambye olwokutana agenda katayigwe kakati olwali gwe bateekako akazito gonna basoboka kukako naye gwe ekikulu kya byonna kusigala ng'okola ki ng'olemerako okulemerako y'ensonga esinga okuba ki enkulu waliwo omukyala alina kyaga obuuzi ekibuuzo kyange kyembuuza bwe mujja nga muli mu byabufuzi wano mubukuumiriza nnyo abantu nemubasuubiza bwe najja nze ngenda kulwanyisako okuttaka balandiroodi bagobe nkole kino ate mukimanyi bulungi gyetugenda gyetuva ne gyetudda Uganda gyegenda omuntu alina okuba n'ekyapa togenda muzza ku kibanja nga sizo kimu ekyo tojja kisobola era ojja kumala so nze kyembadde ndowooza oba wakyogedde nti ojja kubalinga wabula basomese bayiga okwefulira ebyapa kuba kyetwetaaga abantu betaaga kubazza ku ttaka nga tubawadde ekyapa balage ekyapa gawa ebyapa
obayigirize n'ekyokukola obayigirize n'ettaka kyekiro kijja okugoba okubagula kuba mu byannanta bagwewanisaawe eyaleeta ebikajjo wano buli muntu gwe bajjako ettaka leno Museveni n'alimuddiza yaliguza wa bikajjo era ky'oba olaba kati ab'ebikajjo bangi ate tosobola bagoba olw'ensonga mwe mujja ne mubuugumiriza abantu bwe bamala okubagoba ku ttaka ab'ebikajjo anyiiga aguza wa kikajjo kaakati ate bannabugere tebasobola kukola ku kikajjo kuba era babajja eri Arua abakola mu bikajjo kati munnabugere n'asigala ng'akuŋŋaanira wano wali akyasobola kulunda wadde okwogera sebo tukoma koyo olina okusookerako wekudda wansi ku gurawundi eri ffe mbantu omunonya amakawulu musomesa abantu yeekuumidde atya ku ttaka so si kujja kulwanagana n'abantu mubalwanira olose musomesa yeekuumiddeko atya so omuntu wa wansi wano asobola okwekuumira ddala ku ttaka alina obusobozi naye lwaki agobaganyizibwa lwakubanga tafunye kumanyisibwa okuva eri abakulu kutya wano eka y'ettaka mu Kayunga disitulikiti eya wano mu kyalo eyimiridde ku bugazi bwa eka miliyoni 3 nga zirimbye zeegula so wano mu Kitimbwa tawuni teri muntu atte ku bugazi bwa yiika ya ttaka kitegeeza buli muntu asobola emitwalo nga 80 ne bakola ekyapa ekyawamu bali mu yiika nga basobolayo okwegula nolwekuba tebafunye kumanyisibwa omanyi ntaka bajja bamugamba agende tugenda kumwokya nabeera mu butamanya omuntu omulala naava eri aliyoteka waakyo najja n'abagula olwokuba tebafuna kumanyisibwa so alina obusobozi era bulamu kumanyisibwa naye ansanya okumpulira sigadde webalenyebalire ddala kati tujja kuba nga tukoma ku oyo naye ng'ensonga gye mbagambye yeyasoose eri nabagambye nti omuntu wabanga saveya nga yasoma eby'ettaka kiba kitegeeza abamanyi kyalina okugamba abantu bw'aba takikoze eyo teba wikinesi ye kitegeeza tasobola bagambye omubaka gwe tulina saveya bwe yali anoonya akalunti tebagamba nti no saveya bwe tuba nga tulina obuzibu obw'ettaka essaawa eno nga tajjangako tusomesa Katongole bwe bayo ne bagamba nti oyo tategeera byakola aveeyo bamukyamu kati ekyo kyembagamba buli muntu tumuwa omukisa oyo omukisa yagufunye ne gumulema kati essaawa eno Katongole abagambye mumuwa omukisa okuba kusomesa abantu mba nina okudda okubasomesa mbabulire twekumidde tutya kuki ku ttaka sobole okwenyweza so ogwo gwe mulama gwenja otambulirako kubanga nammwe kennyini muguŋŋambye omunno bwakuwa amagezi kitegeeza akwagala era mbeeyanzizza nnyo kubanga ekyo kyo kinootinze okumanya nze njagala nnyo okuyiga era nina kyenyize yadde nti nabyembawa naye ate nange nina kyenkola ki kyenjiga so ekyo kimanyi kyenjo osookerako okudda okubabuuliranga ettaka olyekuumirako otya ofuna otya ekyapa era tukoze tutya ne tweyamba okulwanyisa ab'ebikajjo abakola ki abatumalawo so yensonga lwaki essaawa eno njagala tulwanyisa enfuufu eno gye tulwanyisa ejja tuyambako okumalako ebizibu bino byonna kijja kunnyanguyira nnyo okuba nti Katongole bwe nzija obbasomesa ndeeta n'emikono gyange abalala ba expert ne batuyambako ne tusoma ne tuyiga ne tumanya ekyokukola naye nga balaba enfuufu eno bajja kunkalubiriza okukola ki okuleeta so lina okusogotereza ekkubo lino ndabe ntuliyina bulungi n'ebirala byoke bitambule bulungi tuba tetuwonya enfuufu akati abantu b'enkokonjeru nsoose ekintu kino kitongoleza wano enkokonjeru lwakuba enkokonjeru wewaffe ekitatya ne wano enkokonjeru kinnya na mpindi nkokonjeru wetukulidde nkokonjeru wetuzenga mu katale nkokonjeru wetuguzenga ebintu nkokonjeru etegeeza kinene nnyo mu bulamu bwange yensonga lwaki nasazeewo ku lunaku olwokutaano nzije wano mbakuba omuziki nammwe mumpuli kubanga mubadde temumanyi nti Katongole ayimba Katongole akuba ebivulwero abantu bakuba ebivulwero Kampala n'ennyimba n'embasanyusa naye ewaffe wano badde sinaba kujja bakuba bulungi kivudde kaakati njagala ku lwokutaano twabadde tugenda tusaba omutwalo gumu naye ne ngamba bali abantu beewaffe nentegako 10 ezo nnya netusaba nusu kakaaga ekyo kubayita okwebeereramu so yensonga lwaki twataddeko nusu kakaaga kyemmanyi buli muntu zakola ki zasobola nsaba mujje kwolwo nina ebigambo byange bijja kuba bitonotono
naye ng'omuziki gwe genda osinga okuba omungi. Ngenda bba kuba omuziki mbazinira amazina nkole buli kimu kyonna kyenkola e Kampala ne kyenkoze kyonna emyaka gyonna mukakase ekibadde kifuula Katongole ow'eddabbu. Bwe muwulira Kampala eyo nga banfudde ow'eddabbu bantyo Kamala kati ku Lwokutaano bye njagala obbalaga nammwe muloze ku bukambwe bwange bwe nnina ku stage awo mukakase nti Katongole naki kaakati ensonga esinga okubeera enkulu lwaki njagala batukolera oluguudo lwaffe olwo olw'essaza okuva e Kayunga paka Bbaale paka Kawongo. Oluguudo olwo luyitako ebintu bingi. Twamala emyaka 15 nga Madada atutwala wano. Nenzija ne mbagamba Madada mufu. Ne mbagamba Madada tasobola. Abala ne muwakana. Naye ne mmala ne mukizuula ntakola ki? Era ne mumugjayo. Olw'ensonga nti oluguudo yatulimba nti no baluleeta olwa kolansi. Yaluleeta. Teyatuuka kuvaayo nga ne kolansi tumufunye. Kati no nawuliddeko mbu ayagala kujja twagazaaki. Kikyatakola myaka 15 kyanakola kati.